Yes, PROJOURN media ate mwetu kyaddaaki ngabakamala okulabula muhoozi okugenda e Bungereza mu kibuga ekya London ate mwetu kyaddaaki ye yavuddeyo ku mukutu gwe ogwa Twitter n'alangirira ate n'akola ekirangiriro ekikambwe. Muhoozi yavuddeyo n'akakasanga bwagenda okuva mu majje aga UPDF asobole okubanga afuna obuweerero ye nga omuntu. Ffenna tujjukira nti omukulu ono yavaayo ko mu mwezi ogwa March. Yavaayo omukulu ono mu mwezi ogwa March, omukulu amanyiddwa nga Muhoozi kainerugaba mu mwaka oguwedde. Ate mwatu n'akola statement ze zimu ekyaleetera kitaawe tibwabula okuvaayo mu October n'amuggya ku kifo ky'okubeera commander of land forces. Ate mwatu n'amupromotinga okubanga ate amuzza ku kya lieutenant general. Era mu mbeera eyo tibwabula yamuappointinga ate n'amufuula senior presidential advisor on special operations. Nete yabikola nti olw'okuba yali abyagadde, wabula yabikola mujja kukiri ekifo ekyokubanga yatwala amagye asobole okubanga ateekawo embeera ey'obutamuswaza wabula omuwa ebitiibwa. Era omukulu ono Muhoozi kigambibwa okuba nti kitaawe yayina permit emukkiriza okuva mu magye, olwo yeetantala ebintu byonna byazze yeeyogeza omuli naddala okufuuka president okwesimbawo omulina okukola buli kimu kyaba ayagala nga teri amukuba mukono nga teri kimukugira. Naye essaawa zino ng'akyali mu magye bingi bikyamukugirwa lwakuba yabikola mu bumenyi bw'amateeka n'ayogera byatalina kwogera. Naye nga z'ensonga zetukuleetedde ye mukulu Muhoozi tugamba ku PROJOURN media likinga commentinga era gwe omupya osubscribinge tulabike nti tweyongerayo.